Nja kusaba ya kitandikiddemo Nyanzi Abdul Kalim. Bamita Chanzi. Ndeka dobozi bali chusabatia dobozi nalireka Kayunga eriimba banange kino si kyogera mbubi hey. Chanzi wagambye okugera ku stage ki Kalero came Kalero. To border stage na yebo onswaza bambi okwenda kunyamba nzagira okutandika ko kuyimba omwami mutansa bajumo manyi yes, oyabira kujja wange bambi nyamba aya Chanzi Abdul Kalim yes sir. Numbi Bobo lumbye ogenda kujukiza abatuuliza era abatuba ku Success TV. Omulama gwabadde kuki? Omulama gwabadde kunabanja. Nabanja watukola ki? Semberera microphone. Omulama gwabadde nabanja watukola ki? Era oluvannyuma lw'okubajukiza ogezeko tubuliro luyimba mugenda okuyita. Yeah. Omulama gwabadde kunabanja nabanja watukola ki? Nabanja kiwatukola kiwankola siri kyerabira. Eh. Wati ngenda kuyita mu luyimba lwa Moses Sekabira baluita nanfuka. Moses Sekabira baluita nanfuka. Auliza kade kano abasajja bano ebintu bino bwe bawulira omulamwa gaguma soku fuluma bafuna ennyimba basobola okuyita esobola okunyonyola omulamwa ogwo nga bwe guli mu ngeri zonna tugeze maso ne Chanzi Abdul Kalim gena maso egwanga likuwulira. Nabanja watukola ki nabanja wanimba mazima nabanja kyewankola siri kyerabira. Nabanja daye mabega nze mpulira sagala sagala ebya kasente nze mpulira bintami dala mazima na otulimba bote nabanja non chajingiza kasimu ne ninda aka message akagira tululu wika sikalaba nabanja watulimbira dala nabanja chewankula nze siri kyerabira nabanja wachi wanimba watulimbira dala wachi wanimba na mazima kulimba limba oko sikulunji na mazima simpulira sagala daye mabega nze mpulira bintami nabanja ebya kasente mazima bintami akasente kosi chakagala kati bintami kakati nange kaninde mazima urwawe roli jango nonya mazima nange ndi siri kudikira nange ndi kuduka kumona imbie wasirikira bila seka bila wakuli yango imbe ulimba lupu otu asikala omsajja haya Tuyongedeyo ne Senono Brandon Abraham. Nze Senono Abraham Brandon aka Pastor Brandon kankweso mukisa guno okubebaza mwenna abaweereza ku Success FM ne Success TV ambebaza ro programs za mwenungi okusingira ddala nebaza Bishop Elijah Sebuchu olokutandika okolesebwa kuno kulungi wekuti abantu bangi jempita babera bawulira era onaku lumu nali ngenze kumache nnyo mu emulago waliwo roadblock nene gye bali bataddewo naye nasanga era abasirikale abo bambi ngera bateze eki Success ningamba nti mutufu ekintu kino kyamaanyi mukama abongera omukisa kale ebyo byonna singa obitadde mu luyimba singa tetuli walogambi kituufu naye njagadde nkwese omukisa ogwo Okay, jukisa abantu omulamwa. Omulamwa gwabadde kugamba nti Mama nabanja watukola ki? Nabanja siri kwerabira. Kati ogenda tubuli oluyimba mwogenda okuyita tubirenga tugenda maso. Kampita mu luyimba lwa Bobi Wine. Lugamba lutya? Lwayimba nenubia nilinga lugira coronavirus. Uyise mulimba lwa corona okubirango nyonyola ejensunga obimbira mama nabanja je abaisa mu mongeri mu bendala kitufu awuliriza muteri we kigena maso mama nabanja abantu banji bakubanja simanyi mama nabanja abantu banji bakubanja simanyi oli ku success mama nabanja abantu banji bakutyagwe simanyi oli ku success mama nabanja abantu banji bakubanja ze sili kwelabira mama nabanja abantu banji bakutenda bela ku success bandi twalindo busimu twachajinga ne tulinda Sente tetwala bako banji balinda naye tebala bako atabalina bobe bafunamu abachala banji boba kaba abavubuka nalaba bakaba ababoda kati bachabanja abataxi banji bachabanja
ya yo jampita yo nabacha kaba nabanja watu kolachi mama nabanja bantu banji bakubanja simanyoli ku success mama nabanja bantu banji bakutenda belda gwe ku success mama nabanja bantu banji bakubanja simanyoli ku success mama nabanja bantu banji bakubanja nze sili kwelabira wali wabazi funa tenga bakolamu batakolamu bambi nga bakaba balunkupe nga belya nkuta atabalina ngate te bazifunye mama nabanja bantu banji bakubanja simanyoli ku success mama nabanja bantu banji bakutenda bela gwe ku success mama nabanja bantu banji bakubanja Ela tu chabanja mama nabanja nayo ba watu kola chigwe Bomba de la Mouita, Brandon Yasso, Yabadeo, Mouli de Brunjinya, Isse, Mukaimba Kamana, His Excellency Bobby Wine, Ga Ariwamune Nubian Lee, Adako. Send no longer to you, Isse Murimba. Bobby Wine, what you will. Rimba Bobby Wine, Rimba Nubian, Logira coronavirus. Coronavirus is sweeping on the mankind. Everybody must be alert. Don't you take it? Pula once. Ejibo msajjo lu musumba. Abasumba kukakasa na watu sadanga. Ochitegera. Tubadde muno moyo. Ingiza muno moyo na. Tulazendi abasumba basimba muyimba tebakwe bashi. Alazendi musumba era muyimbe twaliza awamu. Aya atera maso. Atera na alaganti ya sigara abanja. Erenje enyimba kya yimbyemu. Sinulaba yugwe basa surayo, usanga maso jini wano metuda kwa na alaganti ya funi kumi. Katugini maso ni tenyua Hudson. Mkosa watu nulebu lonji, amateka waga ulide. Chijia kugu wako. Atate kwa simaili nene. Mwengabe tunulebu lonji, nalika kwa simaili nene. Owai, Dada. Waliwo ampereza kamesaji wano mnyuanyi. Nangamba anti, oh! Oh, amutugambi deko atutasiza bambi. Neso kuli ndabantu bacha ine subi nsede zugira kuti. Zira bika. Tugenze manzo. Tenyo Addison Duke za abantu omulamwa gwetwa isemo no luimbo lufunyo nyole rogendo kubira nti oyitamo onakola lero. Omulamwa gwenti na abanya siri kwera bila che watukola. Ninga chitufu tolimo era bila. Yes sir. Oluyimba Oluyimba mpise muluyimba lwa somero. Aya basi. Ni somero lyogere no luyimba olwogere. Tewali buzibu bonera tili somero lijja kuluma ati wayise mu luyimba lwabwe. Zina nyimba twazimba andu kyali mu somero. Our dear visitors. Zilize wagamba mukulike nkonge nama ye. Oba tuzo kuwamba abasibe. Genda bwiti. Nabanja, nabanja, mama nabanja. Tetulina chakukolera. Twacha jinga simu nezijula. Naye masaji titwaziraba. Nabanja. Nabanja mama nabanja tetulina chakukolera twacha jinga simunezijula na yesente tetwaziraba zene unya msaja oweguru yeyasoka ba wanukuzifuna nabanja nabanja mama nabanja tetulina chakukolera gwem Twacha jinge simu nezijula. Na yesente, titwa zifuna. Zene unyaba nene avevuga. Bu meseji ate bafuna davo. Miacho wanja, nabanja, mama nabanja. Zesirina, chakukolera.
jinga simu nezijula na ye message ze sajira bam zene unya mango we wala ya cha jinga simu na yete yafuna anja nja na banja mama na banja tetuli na cha kukolera twacha jingo bu simu nebujula na yesente mama tetwaziraba na banja na banja mama na banja tetuli na cha kukolera twacha jinga simu nezijula na ye message tetwazifuna zene unyaba boda tewandisa na ye kufeba muti twaziraba na banja. Yukiza abawuliriza era abatulaba omulamwa otubule nolimba mugenda okuyita omulamwa guluna ku lwaleero gwaba gugamba nti nabanja kyewatukola sirikirabira olimba lwe nayise nayiza byange siina siina olimba lwe nayise Rutambula weruti Museveni yakera bukezi ncha ngata wabulwera Museveni yakera bukezi ncha ngata wabulwera abanene yakera kubachusa ngabachankana saba minisita buwade na banja ngabya chakira bana Uganda moyo tajja kubuyinza Gawo manyi bobe tegereza Yafisi ya kera kumuwebwa Atuweleze bana Uganda Ti yafisi ya kera kumuwebwa Atuweleze bana Uganda Mbu akasente aja kukatusa Kubulimu na Uganda Aka meseji oja kuwa eka Tututu kafuge mu Luganda Amazika vili gaja kukukwata Soto tia wa Luganda Wafuka mama notuzala notuzala Mama wa bana Uganda Na yaka sente tuakanya kukalinda Na mitima wajita Na yaka sente tuakanya kukalinda Na mitima wajita Ezizo zileke tuwe kuza Uganda Kuwe zizo zija kututa Na guno gwaka mama sirabanga Kamungulu ze wa kututa. Awuliza awuliza ana bayinyengeri je wakulukuta ekigambo omwana atukubye reggae music nengamba chichino Chendegede chini chimu. Yesebo. Nchi atulab atuliza ku Success FM. Osuwa nyo nyo nyo. Agenzinga atulaba nga watuliza. A switching at the ku Success TV. Sasa babaga mwacha. Buyaka buyaka. Ay ay ay. Kabasa jikaka aba mu Luganda. Chendegede. Kosa amanya. Amanya ze Matabi Richard yo wechikuru. Eh uya bana. Sina mwana sibu. Omulasta. Yeah? Anti omulasta tazala, tochimanyi. Omulasta tazala. Bucha mani si mulasta? Mulasta. Oh, oh. Hey. Siba anababu. Omulasta tazala. Choko lini. Sebu, Teresa mwao. Yaula abaya eko babi. Ono mulasta. Oni mubyo shtekera. Webele ne muma. Choka mwao. Omulala. Atena atuwa bakade kanoke nyichitekeza.
Nicola Sanyo, you do Muya, it's the Giza, go up with Zumuya. Yes, sir. I'll take it to Muya, you are Fanana. Yes, sir. What about you? What do you are Gambia, your Simuya, your nigga boy? What's the problem with Tula?